Abavubuka abeegattira mu kisinde ekya Jobless Brotherhood bavuddeyo ne bategeeza nga bwe bagenda okukuba sipiika wa Paalamenti omukyala Rebecca Alitwala Kadaga mu mbuga ez'amateeka. Kino kidiridde sipiika Kadaga okuwa ebiragiro abavubuka bano okuli Robert Mayanja ne Ojubire Augustine basibwe bwe bali nga boogera ku Radio mu kibuga Jinja ng'abalanga kukuma muliro mu bantu awamu n'okuvuma ababaka abamu aba Paalamenti. Omusango gwatuvunaana mu twakuma mu bantu omuliro mu luzungu kye bayita inciting violence. Enkwata gye baatukwatamu nayo yennyini ya bumenyi bw'amateeka. Twabeera mu custody, twabeera mu kadukulu ka poliisi okusuka essaawa 48. Tumaze okulagira munnamateeka waffe Isaac Ssemakadde wa Center for Legal Aid. Tugenda kuba abantu bano mu mbuga, tuwabira Speaker Rebecca Kadaga. Kati naffe tumuvunaana inciting violence kuba ate kati ye yatuleetera violence. Abavubuka bano balomboza embeera embi eri mu makomera ge basibibwamu okuli ery'Ekirinnya ne Kakira nga muno mulimu omujjuzo ogususe ate nga n'abasibe abalimu tebalabanga ku mulamuzi okumala emyaka 5 wadde okweyimirirwa. Wano ne basaba ebitongole ebirwanirizi by'eddembe ly'obuntu okuvaayo badduukirire abasibe bano. Abavubuka abasinga bali mu makomera lwa defilement ne aidan disorderly. Mu kitundu ngataba vubuka aba batoje emiti egigumiza ekibira be balina okutwala Uganda mu maaso. Era nkubira omulanga Human Rights n'ebitongole byonna ebirwanizi by'eddembe bisoke bigendeko mu makomera g'Ekirinnya, makomera ga Busoga gonna. Embeera mbi nnyo. Abavubuka bano era bategeezezza nga bwe bakyalwanyisa ababaka ba Paalamenti abamu abataagenda kukiikirira abantu mu Paalamenti wabula okubanyunyunta. Wano ne bategeeza nti balina olukalala lw'ababaka abatalina buyigirize bumala kyokka nga bali mu Paalamenti. Waliwo ensonga ey'embizzi endala gye bayita katolubwama, tugiyita mbizzi eyerimbise mu kintu ekyaba solida ng'ate tekyali ya solida. Wiki ewedde yazze n'ataakinga munnaffe Buwemba Bibi ensonga lwaki taliwo wano, ali mu ddwaliro bakyamujjanjaba n'amusindikira abayaayi ne bamukuba olw'okuba ayogera amazima nti Katolubwama teyasoma. Tugenda kujjayo evidensi yonna okumulaga nti Katolubwama teyasoma. Katolubwama yeeyambisa omukisa guno nti mu Paalamenti twadde tusubirayo abakozi b'amateeka mu Paalamenti naye ate abamenyi b'amateeka abo nga bakatolubwama ne bannaabalala be bali mu Paalamenti. Abavubuka bano aba Jobless Brotherhood be bamu ku abo abaasuula obubizzi obwa kale eya kyenvu ne bbululu ku Paalamenti gye buvuddeko nga bawandiikiddwako n'amannya g'ababaka abamu nga babalanga okudibuda ensimbi y'omuyi w'omusolo awamu n'obutalumirirwa muntu wa bulijjo. Hairati Nakaweesa, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.